Uganda, Byogere. Sebo mukamange njagala kwebaza His Excellency Kyagulanyi Ssentamu eyampadde ekifo, yampadde obuvunaanyizibwa nga nze Vice Chairperson owa Local Government Public Accounts Committee, nga akakomiti eyo mu ggwanga yonna yekebera ensaasaanya ya zi districts zonna mu ggwanga era ne local governments. Ku mulundi guno ngenda kufaafaagana nammwe bakawa ababbi, fe tulina okubakwata tubasibe. Sebo mpulirija profesa, bino bye babadde, waliwo abakulu ababadde bakulira obukiiko bwa parliament nga baba compromisinga ne mukola biripooti ebyekifere, naye sibanenya kubanga babaka bamwe. Nze ku mulundi guno tugenda kukwata mmwe bakawa ababbi. Subscribe to Uganda Byogere, tuli nawe. Deputy Speaker ne Speaker we ba mwabade mwe birumire nyenyenyeno abaga nti ana onale bukadaga agobwa kubanga abadde mukazi bwat ne wat ono abadde ki abena ali mwe batula abaga nti aa kadaga dako wabali tuletolanya kadaga nakiremera ko naganja kujanga independent in final akalule kamukwatam te kamu isiza bulungi naba katinga aliyao member of parliament wa buligeto tubanyi kinadirira tubade tulira nyo enaku zabadde na mukafubo ni bakama abi iyo His Excellency wadi wabirabio na mkafubu titumanyo bana avayo nuumulamwa ogwe kute emirimu kakati yao tuli nenga tuwaga la kumanya pala mintienu chichi abantu kibaji subiramu ilalu wachi abantu bali tibaji esize nyo kusinza kuku onalebuka dago ni chibutu kwa numulesa phase enaja mu phase 2 ilalika nga talina kibina nga atewa seki echo nunachuo abantu wachibuza nyo nenga tutandikwe mkuru wakaima nseriku abantu wabuzeko sebo profesa olisi minjao kwe wazio mkisabu no nadala ogwa chitongo lechi no kutuwa mkiso kutula angane tunyumia kunsonga ezi kuatagana kugwanga gwe ne mkama wange ne munange ziri mala ati nafe ni mtu uo mwaganya tuwele anga dala dala nsua tuzi ganja okusua kabyo na okutumira kubantu banga abinansa na municipality okusinzira njagala okwebaza muganda wange Henry owa okutano gwe saso degenda kwanjula olw'okuba ebyade bitukwataganye yabadde ayanjula omukyala ayanjula muwalawe abaleese omwami so njagala mukadde wange mukiibi mu nsonyi we saso de kubeerawo abafunye ebizibu ebyenjawulo wano nawali mutusaasire tusaba mukama abasaasire ate namwe abafunye ebirungi twebaze mukama ffenna nje ukana yetulaba mu position da wabwambo mwatu so kusimbawo mwabanno putemwalese ne mudde mabega wabo ababadde mabega wamwe ne dwachi mutu mwatemwalese muntu ngate muri kibina kinene nyuddala okusoka byonna njagala professor tukiriziganye nti nope kibina kito era kitana bakweza mwaka ndoza mulamba atenga kiise mu bizibu bingi nnyo kuva lwe batulonda akalulu okamanyi bwe kaali ziringi tanono none yali mu kalulu yali azitoye nnyo eyatuuka ndooza n'okufuna bantu abamala abafiira mu kalulu ako so nga NUP twawa omwaganya ebibiina ebirala platform eyo bagikozese buki bulungi naye njagala okusinziira wano ku Radio Beat okutegeeza abantu nti ab'ebibiina ebirala yo platform tebagikozesa tebakoze mukisa gwomwabawa yes tumanyi nze mbadde ku mitimbagano yokyajjukira ne bwewampita ku ledio kunonga mpagira semu junganda wali okusaidira semu munange waliwo munanga ngambye wano wakayima abantu abo tebasiima era olwaleero lweŋŋamba nange nti tebasiima ate bali basiimye batya eggulo waliwo omukulu gwe bayita Nsibambi Yusuf wano gwange is one of the decorated council wamanyi nnyo kanso senior kanso era seba muri mutulu bali eri mu professor musajja wa manyi nyo abana manyi mujja mu yiro bulu wa uliriza era ba mu yiro bulu def aba FDC benyini bali beyuza mu dechi mala ngera to wali ngolaba kubanga ngambade cha nyumya ku kanso yomukuba kanso abali na business za manyi abasajja badoni abasomesa ku university amateka yes amanya mateka bulu so, ye musajja omuntu go subira nti ali highly organized eguro yade ku radio CBS yagambye eyo ndemeseza akaluru wakayima
ate yagambi gwa mulinyide mukalulu mulinyide mukalulu era nabadde ngenda ngamba abantu ba mwakalulu kanso zenga omuntu omuganda atero muivu ekitono ekitatuka ku kanso ekyo si kituka ko yes alina byankola byamanyi era bimanyi sibiso akogera ku radio yabirese muline kwanti kiki na yesi sobola waluwe ekintu kyebayita machua maturity toyiza kupena ka kamusonge mu muduru era njagala mugambe ansonyiwe olwokuba twakwatagana nanjuwa na yesi sobola kutukawo na iya atesagala anzanyise byobufuzi byakadingo nga ntandika nange awulientu twayambalaganye ebyo byobufuzi byakadingo see that is no my quality kino kigira batu wala bamwelanga kakati kujonyole njawukana ntabantu njawukana kitufu kiri nti nze nga wadde nawagira semujunganda yanze baina ngamba akaluka no kachi kazi era twali tumanyi fenna tulinya omwera manyu nti daladala tetujja kuguka ebibina bino byasalawo naye why lwaki tetusikasika mubala abantu bamusose kubanga ekyaddala NRM yayuwa omukazi mu class etebeerangawo omukazi ani Kadaga Kadaga is an international figure abadde mu akubiriza Commonwealth Parliament African Parliament is a highly decorated individual abadde gogamba omuntu gwamanyinti daladala omukazi asaanidde na ye NRM nenkola yayo yamujungulule nemukuba mu kitaba ky'amazzi kati as the opposition fenna twakiriziganya era nabe FDC nga bakulide commissioner wawe mwizuki bebali ku center stage okulaba nga tu abantu bonna baga nga Kadaga akalwaka kwata bulungi ono po rutamaguzi nga naye ku deep wing ajitunuliza manyo ne wakwade nga abamu bamuyiye so all of us try to gamat tufunye tugenze mu nyanja tufunye eche nyanja chichi echinene mu opposition okubera ni Kadaga it was yali game through iranga buli omwama nyinti singa Kadaga dafe tumutadde ko obuzito at least opposition egenda kufuna omuzizo ogwachi ogwechike kya wagu team ya FDC team ya gundi ne wankubadeze nali kwani wali kusema junganda akalune kagwa akarubwe kakuba ate to si ukampisa kugenda kuogera bitakwatagana FDC we have a record nti akarubwe kagwa bayagira Atlantic tebagenda kolagana na Nuupu eranga bayisamu orugayu ebigambo bya president waffe Robert Ssentamu Kyagulanyi we know tu musumba ebigambo byayogera salam musumba ngagamba fenewe munakola mutya okusinzira nze kubyemmanyi mu mugere ne kibina kya mwe tumanyi omusajja nandala mafabi ebigambo byazayogera ku Nuupu we know them bakola ekigambo ekirala bo bennyini abagundi aba FDC ne batukoze sensobi ne mukalulu mwennyini nga mwekaki mwekali those are were clearer signs tidala FDC yeganye okolagana na opposition banayo kati ekyo tetukigaana fe twaweereddwa omukisa nti Nuupu twafuna ababaka abatano mmeka mu musanvu we are thinking that twali tuyinza kuba tuyingide Elinkaga plus ekyo kigenda kuba mulamwa bweba abantu abagala okulagana naffe bakulagane naffe abatagala okulagana naffe balike you we have had a senior member omwami Ssemujunganda telling that he's going to be independent no problem stay independent hey, namundi okonga gamanti bwabanga bya nga mukola akola ebintu bitategeerekeka itagenda kwesajirengana kibiina kyona ddala NRM tajja kuddako wadde ne saidi yayo tugenda musalirawo naye yo nayo nayo katikati kankubale wadde naffe twade tuwagira Ssemujunganda wadde twade tuwagira Ssemujunganda daladala twabadde era naffe wakadaga bandi badde ba complaininga n'oku complaininga nti namwe okuwagira Ssemujunganda mwatusudde Hey, that is the game. If all of us had supported Kadaga, he would have a reasonable number. Ni mwali wangudde. Osanga twandifunye ba timu bandigeza. Nebo nabona nabo tweyiwawo ate omuchala natafuna bukola cha. Bomo madina puwa mambira ize soni. Banga mwabadi katugeze bo bomo gase gase mwa atano mu musanvu abanupu. Nsanvu nga mu musanvu aba independent ne mugatako aba FDC asatu mukaga ni muga DP muenda na UPC muenda
mwali badde mukumweku makumo mwali badde musoro kwangu nga singa kwemoka ekizi we kiri what we were not with UPC echo choto ade UPC yali yagata danina ale yali yagata danina na yenge era sincerely yandi badde nambe kola chi emala omuchalo kumuteka ku platform ezitoa okulanga tugenda maso so nze ngambo bogwa karushiru talo akaluka weka tuweka kisinzile nguwa joka gudye mu mbwabanga mwono ya kakosuziza osigala uli mkwano mbwambachi huke ani ya ja kunupe headquarter oba njaga na mbuze semu jungane ya gena koko DP headquarter na asaba akaluka oba ya ja kunupe headquarter and that were the complaint the DP abanupu bagamba semu jungane tumwesi vieko okuja wano na itakozechi talabikako so tu sabano buombe fubanango lukuba agany then tugene neche nyanje chichi echinene that is the decision honorable kunsonga ya professor akaluka ka deputy deputy ya tine inde mwamu wa debungi nyo era mbadde ndi abantu bina babonna kumpi balonzo omukyala abantu bina abantu bina nebo wetegerezero obulwero obwaba weredwa professor Nsibambi awamu ne Muhammad Nsere kubesimba obonna bo opposition yes ni wakubadde nga Nsere kutumanyi omuzanyo we wakola ki azimumanyi muzanyo Nsere kwa abadde wo opposition ibanga yona jagala jagala echo po ya job biogerako abimanyi po wao po ya mwagala nyo yagala omusajja onadde ne mukati bawo yeleba kya kwa jakolo mwagala jakolo okwagala busula mu binya so so munkole eyo fena fena twagamba abwetu malaka lwaka soka katukubi tetwala bako ku professor Nsibambi meeting zafe campaign za tandikirawo era muganda wange owe Masaka Mpuuga ategeeza abantu bonna banange tetukyalina kya kolomu zanyo gumaze okutukola ki gututuddemu abulu bonna tuwe tutunuze ewansibambi bonna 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 tudde wansibambi chikwe unyisa Nsibambi otumusimba ate waluwa FDC abajja ne basimbawo omuntu omulala abasimbyewo nsereko basimbyewo nsereko era ne bamuwagira buki burungi kati onenyani ku such scenario ya bonere bwo kayima kino kikulaga nti muri disorganized especially mu opposition enteka teka abadde nafu kuwanga fe we thought senior members kuwanga noob yo yagamba ati kintu kiteredde ebibiina nga kiki kyerwana erwano kulanga ebibiina bino bibifuuka bumu nti senior officers like the Semujunganda, like the Paul Rutamaguzi, let them stand from their parties. Fred Noop will lead from behind. Erane tuchikiriza kecho, tutuja kule mbeda, natuva mabega. Besimbe mubifebye vinene. Era, there was a time, Noop reagamba, bwewe viganyi, tuletani, tuletaka ya magwa. Rubega mukaku akali amagwa onugundi segona Meldad era debate negana te mumuleta tulinde bibina after all Semujunganda yaji ne Semujunganda yafuka musugwachi kwa kanyanya so campaign za tandikidawo ngati wali agenze ko kwedi kota za chinga chonna wali abo busy ubagamba twali waluona aba senior members they were saying that sincerely abantu ba professor Nsibambi no buivu bwawe they could not even call an individual nti munange nsaba kachi karulu kati akalugenda kajja beswegwa nagamba oba bali na kigenda nze kyendowoza abasajja bafabe FDC batunonya ko bunonya kantu kuteka kutandika antalo na if we are prepared to manage tumanyi FDC eringange gamba nti ye kyali ku top erino okusirikiriramu ne rooza ne gana erino kumanya nti kintu kyagiseereddemu era kyenva nkugamba wano FDC webe etandisa olutalo olwo tujigamba tubasabira batuke miki mirembe tugendeke honorable Rutamaguzi abantu babuze ko tubulire enjawukana azemula bikaze mwataddewo obaze mwakuliyetinze nene mu bibiina byammwe sebo neyanziza nyo professor bakansala abaffe mwenna abalayidde banemba kulisaayo nnyo ekirema era mbasuubiza nti ebintu byange byenneeyamye olunaku lwokubiri bigenda kuba bituuka mpira emipiira gyammwe ensanvu obukadde bwammwe obutaano obugira ku mipiira sente z'abakyala obukadde obuna n'abalala bonna sente zenneeyamye ku lwokubiri ebintu byammwe bigenda kubanga bituuka we nabadde ku mukola awo era sebo mukama yinzikiriza nsooka okusaasira waliwo omwami bamuyita Muzeyi Sendi weeri waffe Nakaseke Lumpe we omwana we gwe bayita Kalanzi Ashraf
abama jeba jane bamu wambe chile na kwezo kusaa munano gwe chilo ne bamu kubabu binyo ne bamu kubabu binyo ne bamu tuwala ne sawayale ilu talabikangako mubadde muzo kunda ba kubayamba na yeseo mkuru muzeya muzeyi sendi ilu mpewe njagala kusaba munai fete tuli mu government yene kwata abantu omwana wo bamu kubane omuchala ne bamu samba samba na abana ono ne bamu buzao era kitutte banga ne washadu cabinet toyinza kyo inza kuyamba anti kati kati bampa date kifo kya vunanyizwa kirala ngenda nacho sebo kukwanjulira wayiseda mubi ngenda kikwanjulira sebo era nensaba namu abe kitekanya ne kakonda ebigoma bya muluna kulwencha bigenda tuka kusawa munana nkera ku parliament naye ibigoma bya mwebigenda kwa bitu kawangambi omugogo gwaya gwaya bisete muchaita in fact no lwalero nsaba abayunura bangambi enti no mugama yanja omugogo munene nyo gulinge nyanja sebo guli wali wakati walukumbi ate tegwasaze busazi naye ibigoma byaya bise abantu tebacha asala so nsaba abe kitongole kya yunura yunura ruwero yunura Kampala omugama yanja bobo wali ja wali esemuto ngo ise wali mu lukumbi waya bisengo ite dewamika guwakaima waliomanyi wawo sebo era kensembi ayo kusaba abakulu ekikwata ke kubo lino eriva mukuru wakaima lya itanga mukonga je wafe na kaseke kubo lya matuga semuto kapeka lya lisingo obo byenyo kati mu Uganda era mukuru wa yunura sebo mbadde nkunonya ko ne obuvunanyizwa buno bwe bampadde ku mundi gulu tugenda kufafagana na muya tugenda kufafagana na nedde obo mbate mtu yamba mu mbere eyo ekuba eriva kisule kasa ngombe na kaseke kapeka erita mwe bimotoka bya sali musale byo musenyo byo nuno nayo bituttide ku era bya byataneri eyo ne lino salite mutuka yewa ati omukuru enaku zino abera guru na yeno yeri amakage ne factories ne fe twagala kumugamba era njagala kumuyiga otuke sebo sebo manyi banno bawuliriza ebimotoka byo byo musenyo bilinge 15 bituttide amakubo enaku ezomba nakwata sebo wakaima milioni zange mwenda nende tetake eri olola bamara moyo ya wongo okuteka mukola asikola atawo wona wagira nkole wonga abakulu banumba bubinya abantu bafenga bagambe yote bachaita abataxi nolwecho mukulu musali musale njagala kunonyako efactorezo bimotoka byo bibitutira makubo mulumbe kweta akatindo za liguru ndelede cho ngenda kumuandikira kuba ikinsanyusa nina akachiko kati kebampadde akatambule gwanga lyonna atero ko government sizo nakati zindi mutano sija kumunonya bwana agano okulabika fetumanye ekyo okukola sebo mukamange njagala kwebaza his excellency Kyagulanyi Ssentamu yampadde ekifo yampadde obuvunanyizibwa nga nze vice chairperson owa local government public accounts committee nga akachi committee eyo mugwanga yona yekebera ensasanya ya zi districts zona mugwanga era ne local governments kumulundi guno ngenda kufafagana namwe bakawa ababbi fe tulina okubakwata tubasibe sebo mpuliriza professor bino bye babadde waliwo abakulu ababadde bakulira obukiiko bwa parliament nga baba compromisinga ne mukola bi report ebyekifere naye sibanenya kubanga babaka bamwe nze ku mulundi guno tugenda kukwata mwe bakawa ababbi bano betuweleza sente ku district betuweleza sente mu local government ne mwekobana ne mubba billions ku mulundi guno njagala ntule mu kakiiko kange kali eri tukwata agabbinga betukulagira ne bakwata ne bakutwala ku police enkera ne bakuwa beiro ngera tuddamu tukuyita nga tukuzaayo sebo kubanga mubadde mukaba nti parliament tetuyamba ne bagira agira ba mukuru wakaimo ikikira we bagira mu bya bank of Uganda enduru nevuga ogendo kakananga bakifudde Memuda babantu bamwe bemulonda mu parliament nga balina obugagga obuyitirivu ng'omuntu alina ebintu by'obugagga ebitasobola nakolebwa mu bisanja byabaddeyo nga 10 ng'abalala bonna olaba beryankuta kumbe mu ripoti ezo mwe bakola omusimbi mulundi guno ekyo ogenda kufunya ripoti ntufu omuntu bamukwata mukwata nedda fe tetujja na mpalana naye tujja ku mazima n'obwenkanya kubanga omusajja omu yawandiika tough times never last but yes. Tough people last era insonga lwaki fe nkola ya feyo je tugamba sebo apaka koluko ba speaker bikawedde ababibina twabala byenga abamosi babativu era nga buli muntu alebikanga akasuke wa munne mwe mwakoze kino atenga nabe na alem lokho ono lichiwana tana kutuka wa nga nabo balinganga bagama nabo ubabe kasukide mwa mafumu awo
era bagenze okubala abala akalwa bakalonze katugeza balonze onalebo kadaga nabo balabika bena ali mba mulonze ate nga bena ali mba balina mbaka wabwe gubali basonze ko ulanya kati kye kigena maso enjawukana zo zigena kutuka wa aha kyala kyali tabantu abozeko banaye buli awuliriza radio ya feno jeneya galira mwenyo bit fama ndi nesanyu ya nsuso ndinolwa lero nsobodde okutuuka wano nze nerabidde sawa ndooza wazirabidde obye nkuba yekubiye kugize musasire ngeza okutunulira kusanga zigenda kuwera mukaga nga ziri 11:40 ndooza enkuba yisinzo kwe twagala enkuba nereta jam naye otubuli omukyala okike kinaddako o speaker yawedde okulondebwa deputy speaker nalondwa okulondebwa kati bali mukulonda obukiiko buno abakulu bano aba opposition bakulira bonna era mukuru tamaguza ali kakiiko akalo ku government agamye nti agenda kukola emirimu awo gyetulabanganako era tumwesunze nnyo nti emirimu gyagenda yagenda okukola yakuli obukolezi era alabudde ababadde tebagenda kuyamba bantu kati tugenda kyekiddako awo okulonda okunanga kwawedde okwaba speakership kati okusooka njozayoza mwami lutamaguzi obuwanguzi bwe yatuuseeko kubanga okulaba nti bamutadde ku kakiiko naffe tuyina essuubi nti amaloboozi gano agabadde gavaayo nga geyita alternative policy ganaaleetayo kye ganaaleeta omuntu wa wansi naye afunemu oba aganwemu naye kye twalabye mu kalulu kano aka sipiika nga bw'obyogedde wano twalabye division ey'amaanyi mu opposition naye ate ne tulaba ne division ey'amaanyi mu NRM era bw'oba ng'okitegedde baaleeseyo kye bagamba nti kati tebakyayagala kigambo independence jjukira nti mu paliamenti eno gye tugenda okubeera nayo ennamba zonna leero nayise nazo ziri eno ngenda kuba nga mpitamu kuba ripooti yaffe twagifulumiza ku lwokutaano mwafulumiza yamwe eyasedu neeragira ddala ebintu byonna nga bwe byatambula ani yafuna 10 ku 10 ku polling station ichi ndi wano Ndinga mwafulumiza leti yes kati ebe kya kuyamba eyo bayamba kubanga demokrasi yatagwa leero ne elections wachali ezijja mu 2026 wachali ne LOC one elections ezigenda okujja mu 2023 kakati kino kiba kituyamba nti tutunulire ebintu ebitagenda bulungi nebye byagenda tereze nga tetunaba kuddamu kukuba kalulu konna mu Uganda yaffe ate nebirala ebyatulemesa nga biviira ku mateeka nabyo netubiteekamu kati kino kituyamba okusigala nga twogera ku nsonga zino nga bwe tulaba bwe tutereeza so teri leeti tesobola kubeera leeti ne bwe yandivuddeyo emyezi emirala ebiri okuva olwaleero naye kyenjagadde okugamba kye kino nti ba independence bano bali 74 mu paliamenti eneye 14 bawera 74 si 77 no 74 ku Uganda Gazette tusinzira Gazette fi. Okay. Tuina Gazette copy. Kakati bana abantu bana bali 74. Waliwo abamu abajja nga bali banyivu na kibiina kyabwe ekya NRM. Bamu mamu kamyufu. Kati naga mantize kanyimirire. Ate na wangula. Kati ate waliwo abajja nga bavira mu bibiina bino ebya FDP other opposition political parties. Bajja independent. Naye nga nabo bajja independent. Naye kamyufu nyo kamala muisa bubi. Naye era nebayitamu nebasinga abalala nga bajjidde ku individual merit kakati kye bagambye ate kyali kyazzeeko kyasooka kujja mu paliamenti eri ewedde ya 10th paliament ne bagamba we don't want independence mu house naye nga gye basinzira okugamba nti tosobola kubeerawo as an independent is not a credible ground legally bw'oba okitunulidde lwaki oba olemesa omuntu okwesimbawo nga independent wali oyinza okuba wanzibye oyinza okuba kuba aba NRM basimbanga lunyiriri mabega w'abantu akamyufu kali ka mugongo naye nga n'oyo afunye obululu obutono ku mugongo bamuwanguza oli eyafunye obungi nga n'amaaso gonna galabirako ddala kakati omuntu eyali ayisiddwa bw'atyo ng'asobola otya okugamba nti sigenda kuddamu kwesimbaza n independent obeera ng'olina eddoboozi abantu banzibye bubi yes ate kasito suffocating eddoboozi tobeera mu demokrasia kati bano ba independence tebali mu Uganda wokka n'America balinayo ba independence
ne bwotunulira Kenya nabo bayina ba independence mpozi che bayina amateeka agafuga yes so tusobola okugamba nti mpozi batekewe teka nti bobera oli independent tosobola kuvotingira kusaidia NRM until after a period of 1 year that is okay naye okugamba nti tetukyayagala muntu yenna okujja mu parliament nga ye ali independent waliwe dobozi lyobokulotya diobo zibikira diobo nyigiriza atengo zibikira ateka sito zibikire doboze yo demokrasi yo bato kwa zaotia tumutambulike nila mchala charity demokrasi ya natunatianga honorable kadaga ya alade wa sek yes o vice chairman NRM kakati katu najang ni bamuma etikiti ya wa speakership najanga independent awe tugenda chikula tukiate we NRM kamuli ya itaunga NRM yes Iranga atula kwa chika akasarawo. Yes. Kiba ita akaseke. Yes. Muka chika akasarawo ni kakadaga toja kuja kuwa speaker tule soranya. Yes. Najanga independent. Eyo demokrasi ya tugena muvu nula tutioi. Kakati, ebi ya kadaga biyo biyaribi wanvu katubi demokati. Mm. Kadaga ya tugamba, ntibuobe rangu oli speaker, oli mukama wa independent arm of government. Yes. Era oina independent budget. Ya chogera. Ya jirina. Bado wa jirine ya. Ya speaker jirina ya manji. Na ina kama singo genda noverango liwansi wa president. To ina independent budget. Ate you're not directly in charge of that arm of government. Mm. Echitekezo vera kudimotion. Kubange novude on a whole arm of government. Chiavata ya zara. O ina budgeti. Mm-hmm. Ate kati wali wakutute. Oli under someone. To ina budgeti. And your second in command in that arm of government. Chavata ya gara kugena mwofisi ndaleri. Chavata tuneri mwofisi ndaleri na alabanta aba nange. Yotina nyo. Ate chokubili. Bwabela ngo gena kubela vice president. Kupresident Museveni gwe tumanyi. Ali dominating. Nti ye mkulembeze wa amanyi. Bwabela gena kumumiuka. Oino kubela ngo liye bit docile. Nga waliwe bimu byotajjo kwogera nnyo. Mm. Ate nga tojja kulabika nga yagala okweyitirize nnyo okumusukirizaako kubanga ye unakweto wazao. Aha ye nanyinimu. Okay? Yewe nkomeredde. Kati tayagala bano abeeraga nti kati gwe oyina amaanyi manji ate uno kadaga bwe mumulabye wali mu parliament abadde nga ayina amaanyi ge gakoza atya? Emyaka 20 abadde agezezzaako okulaga. Kakati nakiwulira munda mutima. Nti neene bwene simbawo wano nyinza okuyitawo. Ate ne wavaayo aba NRM abamugamba fe tukusupportinga. Era bamuwagidde. Era nawuliranga muli afuni ate bamuwagidde. Singa babadde bamuwagidde. Yali wangudde. Opposition members are 123 bobo bakombaini nze bonna. Katika daga yafuna 197. Kataba NRM abamuwagidde babadde ko bameka. Nge 80. No, baba denga like 54, 55 au. Hey. Na yenga wali, abali ba musungiriza. Balinga almost 105. Abali mugali jangu. Hey, abali yogiranga, ne baga mantife, tumu supportinga, tugenda kubeda. In fact, nzechevangu kame, mti wanonu kubeya sala wo okugama ntife katu supportinga kadaga. Nze nupu nji supportinga. Strategically nupu ya tula, ne yebuza, nti kusemu junganda, ne honorable kadaga. Hmm. Ani ayinzo kuyita wo okusinga mune. Bone bamala ne balaba, nti ayinzo kubeda nga standing ako chance, yani, ye kadaga kubanga vawa mu NRM na yo mbuziza lwachi yaja as independent. Yes, ngati we NRM. Kati ye bwe batu kamuseke. Tebamu wa mwaganya okweyogerako. Kati agenda okufuluma ngalinga bali abayimirira as independent. Saba vayo ngabaine kiruyi mutima. Banyivu nyo. Baine kinyekavu. Kakati tonzikiriza kweyogerako. Hey. Singo ompadde yo audience. No wulira chenjagala okuteekawo. Ate gwe nonzirira no nungamya bulungi no ngama nti nedda munange. Twakirizanya mu 2016 nti bwe tutuuka mu 2021 togenda kuddamu kuyimirira. Kakati olw'ensonga eyo kuba twakirizanya ng'ekibiina. Nti tuletoolanya. Tugenda kuletoolanya. Munange tuyambe. Nawe yimirira on the side. Luliba olwo n'olanya. Tuliba tumugamba bino bye tukugamba kati. Hmm. Nawe weekube mutooki muki mu mutima olabe nti ekibiina kisinga gwe omuntu. Singa baakola bwe batyo. Nsubira oyo mukazi teyandiyibiridde as independent. Hmm.
Na yo mukazi ya ineno support yali background support. Mm. Ne muri mbalimba. Na ya tebo ya tuka wali enambole. Na alaba nti President Museveni atude. Kololo. Mm. Nti President Museveni ya zema angu atude. Bino vya bateka ku social media. Okudia mangu na kukwa hali kulito. Hey, na kukwa hali kuinache kukulaga. Kubanga kati kasule Lumumba yali akola chao. Yes, member wa parliament. Because this was supposed to be an elective thing for parliament. Kasule Lumumba inga Secretary General Wechibina. Oh, Secretary General Wechibina, wali. Si member wa parliament. Uh-huh. Era ne other members of NRA mbali webali. Ne president kenyine na atu uka mangu. Hey. Kata wakadaga bwe ya malo ukuna bebi. Atenga manjipate ye nga bwe ekora. Naga wanumpedi. Nze katisinga nari ye. Au. Nandi government, okay. Nzikiriza. Mbivudemu. Mm. Ono utamaguzi. Embero juli te elimu mbira za mwe abibina abya mwe mwamaze dokwa eke kidda kukati sebo neyanziza nyo kati omuchala kada kati yazi tuinola nya kati neyanziza nyo sebo nange nja kukanya na abateso nalibwa kaimana omuchalo ono kati problemu je tuli neri wo mugwanga mwe mulowoza anti ebiro biri nomo these are abnormal times. Tetuli mu normal times. Mubisere ebyobutiti mtero genda ko mu America eyo mu kitundu kyebaita New York nembera mu kitundu kyebaita Jamaica States. Naye mubisera byobutiti nomulalu ategeera anti days are not normal. Yes. Okyulira sebo. Mubisera byobutiti mu America nomulalu ategeera. Obudde buli normal era kizibu nnyo sango omulalu afudde omuzira. Nayano anonya ebikoti nanonya abandon the homes natekawo omuliro nemwe kati obuzibu bwa mwempulide mwogera nembetegereza muloze ebiro biri nomo tebiri nomo soka mwami Museveni yakimanyi ti ali mu buyinza sirwa amanyi ga bantu aliwo lwa majege na lwa bubi bwa bulu ekyo kikugamba nganzo mubaka wa parliament era sebo gubikiriza gunjo badeki atari ku muzindalo sigoli ku muzindalo nolwekyo sebo efujjo lyakozesa okuwamba bannansi ate abamu obululu efujjo lyakozesa okutugumbula bannansi bagamba abamu obululu teriri nomo era insonga lwaki nze ngomba ka parliament nagenze mu kalulu kali ekisokanga nkitegedde nti omukulu bwayita ababakabe asooka n'akuwa ku kamuwogo yabawadde kamuwogo kamuwogo akakwoza obwongo nti ne bw'oba olina diguli mukaago okoma wongo ogamba nti yekaya alina visioni yekaya agira wabaddeo tewabaddeo okubba kalulu nze mbeera musajja alikirya nze kubanga nali mbadde engobera process zona ababaka ba paramenti ebitundu kyenda ku kikumi abadde bawagira kadaaga bakyukiddewa anti kyengenda okulaga nga nabe naremu nabo opposition bonanga bayimba ekintu eki buli lukiiko kadaga lwabadde nga atuuza ng'abeera n'abawagizi kyenda mwenda omukulu oli n'amanya kubanga ye akimanyi nti eggwanga talifuga nga ggwanga wabula alifuga nga kampuni ye n'amanya nti alina agenda z'aleeta mu paramenti agenda esooka ayagala kujjawo okulonda kw'abantu bonna kino waseddu kiwulire tugenda agenda kuleeta parliamentary system ng'ekibiina ekisinga ababaka abangi kyekironda pulezidenti kubanga ye ayagala wali ate ne wano n'omutabani amutadde wano omutabani si muganzi mu bantu ne bw'omuleeta mu consiwensi yange muva mu myakalu anti kye nkugamba demokulasi ow'ekivandulo yabatakola kakati bwamanya nti ayagala kujjawo okulonda kuba kizudde takyali popula ne banne be yava nabo mu nsiko lw'ebibi bye bakoze bannansi bonna tebakyali popula n'ono omuntu gw'ayagala okukakaatika ku bannayuganda talina w'asobola funa kalu n'asalawo n'agamba katulina kye tulina okukola tulina okukola investments nga tukozesa ababaka abateetegerera n'abeetegerera tubakyusa obwongo ekyokubiri n'abala nti aleeta etteeka mu paalamenti erigenda okujjawo mayiro landi kuba ekibadde nga kimuluma kati ebyo si byenaremu byaggwanga gundi obadde ki ebyo byaggwanga si byenaremu ekibanja kwobeera kyenaremu oba ekibanja kyajjajjawo kyenaremu kagadi anti nze nkubuulira omukulu lwakya investi era nasanyuse nnyo nakaba mu paalamenti n'enkaabira kadaaga nti oyisa otya triliyoni z'esatu nga paalamenti eggaddewo nga bajeti egenda somerwa new financial year tandise omukulu ajja atya nakusaba ennyongereza triliyoni satu bwe buwumbi enkumi satu mu paalamenti eno ku lunaku lwe twaggalawo
nazi saba tuina sebo ba minister ba nobora ba baga genyo ajawali na ayogera nubala nubala chuanda na imu harimu hapa ba ono ono atero kubela ili kubaka benchi tatera nyokubawa ono ye alinga bora ba omuntu akora murubiri Hey. Hey. Tasembera ku meza ya kabaka tasembera tasembera galire kimwetagiza mbalirirwe galwe kimwetagiza nina kuzunga mulaba oba kutegula ubikopo mulaba ali ku front kuzunga mulaba ali ku front nyo hadi kati oyinjo kumulabanga bye birobye be bamwetagiramu yewe bigwaho ngale bamugago ntokirijiba kuita wanu mulubiri wa saba sajja kabaka wanukumwanyu kati mbadde nkugamba ndio mukuru aline birubirirwa bye biwanvu era ensonga wacho badola ntikadago ono fabaganda tugamba wadde wadde ko ngomu byo mweru abadde mwali na abadde muna akasale kubo nezo sende zaisa kusawe sambayo anti ndirija nkugambye ntikadaga abadde wadde wadde ko ngomu byako raki ngomweru omubyo mweru kati nkugambye ne wakubadde kadaga we na alemu nzente rogamba abantu obujekirive sibuli we na alemu nti mubi na ye kuwe tutunulide kubona be tulina nga ye wadde wadde ko ngabwo sango omularu nti gundi mularu ne yasigala mwaka sale kubo ngabarabe motoke gemisinde ndachebona kusala na yamanya te inzo kunkubane nzitirawo subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.